Kale tugenze mu district ya Kaseke ekyalo bakiise Segalye mu bintundu eby'esse Mutoeyo omwami yavudde mu mbeera n'akuba mukyala we okukana nga musse. Poliisi etuuse mu kifo kino wakati mu kusanga abatuuze nga batidde nnyo oluvannyuma lw'okuba nti omukyala abadde amaze okuggwamu omukka era ekakasizza nti omuntu afudde bwekyo n'agenda mu maaso n'okukkiriza abooluganda lw'omukyala oyo ogenda mu maaso n'okumuziika. Abatuuze ku kyalo Segalye mu ggombolola y'esse Mutoeyo mu district ya Kaseke baguddemu ekikangabwa mutuuze munnaabwe bwakakanye ku mukyala we n'amukuba emiggo egimujja Brown Bwense n'akkiira ezzangwa. Abatuuze mu busungu obw'ekitalo nabo bakakanye ku musajja mukulu akakanye ku mukyala we n'amukuba naye bo ne bamuligita emigoba nte naye n'alugulamu obulamu. Musajja mukulu atiddwa Serugo Gerard ono nga mutuuze w'oku kyalo Segalye mu ggombolola y'esse Mutoeyo mu district ya Kaseke oluvannyuma lw'okutta mukyala we Nakayiza Diana gw'abadde ayinamu abaana 7 okumukakanako n'amu ku miggo egimusse. Kyabaddewo omutuuze omu yakubye mukazi we omuyita Serugo n'akuba mukyala we Nakayiza ku ssaawa byabaddewo ku ssaawa nga 4 ez'ekiro. Amawulire g'omukyala oyo okufa. Ssentebe w'ekyalo kino Daniel Sepuya ategeezezza nti bano baali bayawukana wabula nga Serugo bulijjo yeweera nti agenda kukolawo akatiisa. Omusajja omukazi yamuzaalamu abaana 7. Abaana 2 bafa. Alina abaana 5 babadde nabo. Bafuna butakkaanya emyaka nga 7 emabega. Ne baawukana n'olwokuba nti bonna bali kumpi omuwala n'agenda ewa mwannyina ali awo kumpi n'amaka g'omusajja agabadde kumpi kinya na mpindi kati omuwala n'adda ewaabwe. Kati ng'abaagalana ne basigala nga ate bwe bayita emyezi 4 ate ne baddiŋŋana mu mukwano gw'ekikola bw'ekityo. Abatuuze bagamba nti omukyala abadde ava kugula ddagala lya mwana we wabula Serugo wamusangidde olwo ne zidda okunywa. Oyo mwannyinaze naye yabadde ava we alabika ng'ajjako ku luguudo gula oba ddagala ly'abaana be. Kati ate n'ono bba yabadde mu bbaala eno kati twagenza okuwulira nga musawo ow'ekijaguzo atukubira awaka ti omukyala gwe bayita Nakayiza mumumanyi ali ne mutabani we wano mu ddwaliro ekijaguzo naye afudde. Bano bongedde ne bategeeza nti musajja mukulu ono abadde yatandika dda n'okunywa enjaga. Enjaga efuuse ekizibu mu Uganda. Efuuse ekizibu n'obutamanya Katonda kyekiruta amabuka bagamba nti abakadde bawonooneka bwe bagenda mu kyaki. Naye wabaamu Yesu ebyo byonna badde tokola ki oba badde tobikola. Taata w'omukyala atiddwa mu nnaku ey'ekitalo ategeezezza bw'ati bannamawulire ku nfa ya muwala we. Mbu kaakati omukyalo n'oyo omuwala wange yagenze esse Mutoeyo balina omwana waabwe omulwadde kaakati ng'akimya amakerenda g'omwana. Kakati bwe yakomyewo omusajja yamusanze amuteeze mu kkubo n'akola kinatandika omukuba n'amukuba kantu we kati akasimenti we kati omutwe kyekyavuddeko okufa ne bamutwala mu ddwaliro n'afa. Poliisi okuva esse Mutoeyo ezze n'abasawo ne ekebejje emirambo oluvannyuma ne bagiwa ab'eŋŋanda zaabwe okugiziika. Byawandulu Bone, Salty TV, Omunnyo.